Nzawa suwe Manuel mujibale kwenye mkwasaga nyansu ya mribulunji. Obla mbukamba chi, tuwila Rose Constructions kuziru musamfu, mnana mnana chenana mwenya. Nzawa mwe mchenda mutano, mbele kwa katunyumi ya muko kumbozi no. Nimanya bifamunsi ya mwe, bifebwe, rubule newe, ne wala. Nzawa suwe Manuel, kwa indiga Wycliffe, the magician. Kati, walu utalo mubayimbi, utali kumu, utamanyi kidua nyo. Aba singa temulumanyi. Omimbi nina Rose, washiwa events, no mwimbi. Shiba Karungi. They are not good friends. Elaba abamanyi music okuva mabega. Nina Rose yakola ko ne Shiba. They used to share the same bed, same food. Nga bachali mu hustle na dalili mu TNS mabega way back. Obwachi tegera. Era abalaba ku nyimba za Nina Rose zasoka. Enyibanga oli mekete oyayimba ne Kabako. Olabanga yaraji demonstrate ya Shiba. Kubango yaberanga na ine wangwade Shiba yasoka Nina Rose okuitamu. Abantu bano balina obutakkaanya obwabalukawo obwemitera okulya Nina Rose ng'agamba nti success ye yaviirako kubanga mbu ekwasa Shiba ekinugunugu. Era bano bamaze ebbanga tebeebuuzaako nnyo. Ne bwe nasembe okola interview ne Nina Rose era omulaba nga yangamba kimu tekolagana ne Shiba teriiwo. Tebabuuzaganya naye teyatuwa nsonga lwaki tebakolagana. Oba okitegeera. So ono bali mu kusonyiwagana up to now. Uya video na agama nti ayagala Shiba afukamira mwetondere. Nengamba hii. Shiba afukamira mwetondere Nina Rose why. Nti utakanya unji nyo. Ni wankuwada chabu kweka. Achabu limedemu. Banotufanyo mwanda bafuka basta. Ni wankuwada Shiba wa amanyi nyo kunina. Nenga nina ulufanyuma ya vayo na afuka wakabi. Ila pisada ya pedi langachari mutie nyeso. Yali mubanda nyo nga bochulida. Ngasimu wanda wala nga mubandule nga bochulida. Na ya za shaping nga mpula mpula. Shua event same shaping ze. Nibano baani bano timu yali muno Bumbak. Na afuka omwimbi w'amanyi. Wali ayimiridde. Naye agamba ayagala Shiba amwetondere kubaba amujamuchawo. Yakulagana teriiwo. Ayagala iyo okuddamu okola ne Shiba ekintu kyonna. Shiba has to apologize to Nina Rose. Obwachi tegera. Nengamba naye bya oli Uganda. Zulwaki mutekawo zino zonna zonna n'otuka ku kino. Obwachi tegera. So byebyo ebya Nina Rose. Katula baba Shiba alikkiriza okwetonda. Kuba Nina agamba ayina omwetondere. Shiba ekyamukola kyali kibi nnyo. Nze wasoma n'ebyo.